Omuli okutandikide kubala Beverly Hills emisana galero tegukomye wano wabula kukutene bale endala eriranyewo era emmali y'abantu netokomoka. Bale eno eyanguye okujja kubanga ekitundu kuyo kyali kyaserekebwa na ssubi. Kawunta ya ssubi. So nolwekyo kati kawunta olukuta omuliro nerisaiza VIP nebaseresayo na ssubi awomulewekutambude nga. Ennimi z'omuliro zisammuse ne zikwata ebbala endala eyitibwa gogolo nayo nga yasubi era nejja. Poliisi enzinya moto eyitiddwa naye eruddewo okutandika omulimu gwayo olw'ebigambibwa nti ebadde teyetegese bulungi. Ekizibu kino nno olunaku olwaleero kyandibadde kituyigiriza nti singa omuliro ogukwata ne mu bifo ebirala nga bino emirundi etaano mu kifo ku lunaku lwe lumu ku ssaawa y'emu kitegeeza ekibuga kiba kigenda kugwawo. Wano abatuuze basazeewo okuzikiza omuliro guno nga bakozesa amazzi wamu n'ebizikiza omuliro oba fire extinguisher ezaabwe wabula nga tekibadde kyangu. Omuliro guno ogumaze ne gulinyibwa ku nfeete naye ng'abantu bangi bafiiriddwa emmaali yaabwe era n'abalala abakolera mu kifo kino balabiddwako nga bapakira emmaali yaabwe esigaddewo. Poliisi ezikiriza omuliro eriko bye tutegeezezza ku muliro guno. We managed to handle both of the fires and are now continuing with the investigations into what could have caused these fires.